Into ebisingababi ogedde naye nsayinsa okubeera ku mpewo ya Buddu. Kakati omugenzi twasamba naye Kimiasti Council namusangamu, naye ng'ate okusamba naye mu City Council nali namulaba dda gye twakulira Mulago, kati nga mukuluko ku nze ng'era mwegomba nnyo ng'omusambi. Naye kwegamba nti Katonda yamuwa nti yali musambi mulungi ddala, ebyetaagisa omusambi yenna yali abiina. Yali musambi nga muddusi nnyo, naye nga bw'omulaba olowooza tayinza kudduka. Yali amanyi nnyo okutomera omupiira nga mulungi nnyo. Yali nnyo amanyi okusoma omuzannyo nga bw'onogamba game reading. Yayina omuliro, yali musajja muwanvu mugumivu bulungi. Ebintu byonna bye wali agadde musambi w'omupiira yali abiina. Ate ne talent wise Tony Katonda yali yamuzaala n'ekitone kye ky'omupiira. Kati ebyo bivuddeko, ye musajja yali kapiteeni w'ettiimu ndowooza emyaka nga 10 egyayo egy'ettiimu y'eggwanga. Musajja yasobola okuzannya Africa Cup of Nations 3. Okay, nze twazannya naye 2. 76 n'78. Ekikulu ennyo ate ekirala kye yakola, yali muzibizi, be twaliise ba defender. Naye musajja yateeba goolo, waliwo liigi nga ye yali top scorer wa liigi, era likodi eyo yalwawo nnyo okumenyebwa. Lowooza oba eyagimenya yali Fimbo Mukasa. Kale kyewuunyisa omusajja ng'oyo ng'ate yali muzibizi, oluusi ava emabega n'agenda n'ateeba. Kati ekirala, ye yatuteebera goolo eyatutwala mu Africa Cup of Nations, twatuuka ku finals e Ghana. Naye twasambala Ethiopia, kati nga agoba ku ffe yajja okugenda e Ghana. Kati Jimmy najja atuteebera goolo ng'obudde buweddeyo, buli kumpi na kugwayo, nti abantu baweddemu amaanyi kubanga Ethiopia yafuna penalty, naffe ne tuteeba, ndowooza pole yateeba, nezibeera emu ku emu. Kati nga bwe tulemagana, Ethiopia ekola ki? Egenda e Ghana. Kati ebe buli dakiika ntono nnyo, ne bakuba cross egikuba, yali Ssemwanga mu muzaalo wa ye wamwe eyo Masaka Buddu, Edward Ssemwanga n'akuba cross, Kirunda n'agenda agitomera, ne tuwanga Ethiopia. Kati okuva olwo ne tugenda wa? E Ghana nga ye kapiteeni. Ekirala, omupiira yagusamba n'agukomya gye gukoma, kubanga bw'oba omusambi w'omupiira oyagala osambe mu ttiimu y'eggwanga, tokikola. Ate ye n'abeera ne wa kapiteeni. Bw'osamba ebyo oyagala osambeko professional football. Yasambako professional football. Era nja kugamba nti mu Uganda eyasooka okuzannya professional football gye tuyita professional real football eyaffe yali Philip Omondi, nga tuvudde Ghana. Baba scout bajja ne bali Philip Omondi n'agenda n'amala emyezi ng'esatu, nange ne ngenda. Akati nange nali naakamalayo ndowooza ng'emeka, ne Kirunda n'ajja. Naye nga ffenna tuzannyira mu ki? Mu ttiimu za njawulo. So nja kugamba nti byonna byeetaaga mupiira. Twakoma ku ekyo, n'asoma obwa coach, era twasoma naye, twagenda ne tusoma obwa coach Germany. So n'asoma n'obwa coach. N'abeerako ne team manager waki? Wa national team. So nze ndowooza byonna byetaaga mupiira, omuntu bye yali agadde mupiira abiina. Emiji gy'emito, kati njagamba nti bizibu kubanga kakati giyina ebyokulabirwako bingi nnyo. Ku TV kubeerako emipiira, ate ti omuntu gwe twogerako emyaka gy'emabega abamu baali tebannazaalibwa abangi basamba. Naye abamu generation ng'eyabamayanja abo Basimba baagezaako ne bamulaba. N'abeera nga kyakulabirako kye twaliise role model Muzungu.
na ya emijije mitoba ambi bumuza hizo kubanga tachitegede tachimanyi kubanga bazali dwa jojo wano ateni ichilale chatu kola ntipetuwa mwusambu mumu nana egana netufu ni entalo nyingi nyumu Uganda nezono nevi ntu vinji bali bade balabazi tepsezo vichi nevi ntu vinji vinyo vya kulachi ya yononeka sajukila nsambu mwenda kwa Tanzania vichi kugame nsine chankara na mwawe miaka ijawira ebintu ebisinga byonna ne byononeka kati abasinga bayinza bate bayinawe bayinza banga baamulabira kooti oba tepu zizino nga boolaba zino endala zaba Maradona ezabazungu naye nga singa tekyali ki naye yalibadde ali Bulaaya fe yali siniya fe era nga tumuyita siniya sajja wa kitiibwa si mwogezi yogezi atayogera nnyo mpozi bw'oba oyagala okuwulira eddoboozi lye mu kisaawe nga mukambwe nnyo ngaali siriyasi nnyo tayagala kuzanyazanya to abaana kye baali badde bamuyigirako naye ate bambi tebakiraba ate tewali na tepu ziraga naye ng'akola buli kimu kyayagala n'omupiira nteekateeka era nja kuyita ano neebaze Fufa kubanga Fufa ebintu byonna ebikuttemu babadde bagamba bajja muziika ku lwakusatu ku lwokusatu kati ekizibu kye tuyinawo mpozi z'embeera za COVID n'amateeka gaazo kafyu okutabeera bangi physical distancing oba social distancing bali badde banda baali agadde kati ekyo kyekiyinza okugiramu naye nga agambirwa kusatu ewaabwe gye babaziika eno sayidi ze Kampala eno gayaza bayitayo mayirye kumpi nnyo siwala nnyo nga tonatuuka gw'oba bali ogenzeeko eno busiika gye bavugira emmotoka oluguudo lweru naye nga tonatuuka eri busiika so kumpi awo ewaabwe kale ekitalo nnyo banaffe.